yagadde wona yimba kitoneke nejo ya furumizo yimba era teri ya mukwata ko kubanga gwe murimo gwasane do kukora era gwe yakuri gwe yakora nago era gukora gwe murimo gwe kubanga eri bwabanga yesimba one bamuwangura nada mu business ye era singa yari muzawo yandize mu ddwaliro kwati yadde yo mu business ye mu kuyimba era government muwagira nazimba kati federation ngwe ngere gestand se ne bana banabitona no batugenda batuza tubateke teke Burundi kubanga teriya tetwagara ate oko ekivuro kukivura cha byabufuzi ebyobufuzi program yabo yagwa bwene tuko jja kudawo wesimbe kubera akaruro batukakume ngaturabyo murara asinga ko tojja tutufurira ati nti ate kabadima na Uganda basarawo kati wabanga tugenda kutegeka ate bano ba abayimbe nabo na yagira mu aba bayimbe kati tutegeraganye hatete bicyari mu byavuze inti karubona ko bagundi bwo navuma gundi wonje kufuna center wonje kufuna wempitera neda tengere je tukoze federation na ibanga genda gogoberera amateka ete kwa to respect ngabane bekora nabo kati naba yimbe nabo tebajja kwa to kwegazia kwe front be bakuru babano bose gansi be umwetaga nawe aina chokora chotunda ngatoni na katare nawe wetaga musigansimbi abeguru Arua Uganda yonna tubalondedde mu mbeera ya muziruijoni owe busoga bamuyita medida akabawali ono mwami wembale katonja sango mimi ngatakitegeddeko ngaga bo tetuba manyi babbi so the first people to engage with are the artists so that we are team njagala chokoze wana chikolebwe na walala abantu bajje tubere wamu we don't need kubera nti ono mnene ono mtono we are in the same industry Fena chitukolerero bulamu bwaffe bonna kati tulina okunoonya baani abakireetera okubaawo olwekyo bano abantu bolaba wano baludde nga bakulembedde enteekateeka eno industry tebadde nyangu nga bw'ogimanyi nti ebaddemu okusikomugwa kungi ewali akasente wabeera okusikomugwa ewali essanyu wabeera okusikomugwa naye kirungi nti olwaleero tulaba nti ate obwongo bwonna bugenda kwegattira wamu yasinga amagezi tamuzeemagezi mu Uganda olaba nalumwa nyonga sirina ya ono yasinga omusula mukintu esekendi sibiri nabasinga n'okukitegeesawulira ko katini bwemuleke ebisigadde bimulekere ye yamanyi bwagenda okubivuga babaleka mu kooti twaterera kati tuli kati byaggwa bijjasempeebwe yanteekako empingu ngantwala luziro muganda wange ngantwala luziro lwamabanja era lebatanyo genosalesente yaziweleta ku kooti nga ŋenda muze okutula mu baasi naye olwokuba twagambe seize fire tone sempija sempeebo waston promotion zitrust benya na mabichi tuli naye tutambuza federation maso kasente kekabagasi sente kye kikulu nga badizeetaaga kuba sente yeetaaga sente yeetaagibwa buli wamu naye kuno no si yegweo goolo yakuba na ddoboozi limu nga bagwamu era tusaba tugenda kwewa ekitiibwa waliwo akakiiko ak'empisa ebintu ebiri tekinico omwogezi waffe ajja byogera kanakwata nga bajjo bajjo si musiru Mochi. Olwolumu yeesirwaza bwesirwaza naye nga mugezi ne kati engeri gy'agenda okubeera mu kibiina ekitongole nga tuli mu federation emu agenda kuwa amateeka kitiibwa era ogenda kulaba ku bajja omutuufu wuma mweri ekiri kitya olwaliro wuma nga association tevunaanyizibwa kutuula ku lukiiko kyokka amagezi ge tubawa olw'ebifo ebyo bitwataddemu nti abantu abo abeegasesaoda abeegatira mulimu gwe tukola nabo bamaajinge nga ebibiina bya olwaliro manyi nti waliyo wuma waliwo n'ekibiina ekirala nga si wuma bakole enkola yemu gye twakoze bafuminge federation kati ekifo kyabwe weekiri okufuna representative bajja okutuula ku lukiiko lwaffe ozze olwana entale eziwerako olwa nobat lwakulakira lutya osobola okuba n'omuntu nga si mukwano gwo naye ebusiness ebagatta so mu mbeera eyo olwokuba nti tulina egoola ennene esinga ku
kuntalo za fezo guntu nze kenyini ne president na abalala abadde bayina ensonga ku nobody kwatula wansi ne tukanya kulina muta ani kye nkugambye ne mu mugongo gwa foli mu mula kutalo mukuru wange ono sayina runji nayo kusiko okwenkana na abakuru bano nayo kwe unyisa ate president zina musekeni ze atono ne mulekere kifo bwekyo bya obubibwa bwe bwa kati abakuru bano twayogera funa bulungi njawulo yalundi twali mu bina bya njawulo nga bulimu ebintu abiraba bulala ne katoloko bantu abakuru ba aid ba ne government ekiroto kinene kya kola federation nino obusobozi ndi msajja wa degree 2 department ye bampa de ya compliance kitegede ndi qualify ate nakubidwa ku kalu nacho kitegede sasa lokwe byo muda nyizo kutabuga nena wangu na wangu ya wangu ni chamani wa sasa ate mu kibina chaba nenga wa amani yabade ko kwade kwa demokrasi tuli ba ruganda ku bintu ebizimba federation nokola bengeri je kula kulana era tuline ebirote byokola promoters banka.